Essula ya 33. Yakobo n'ayimusa amaaso ge n'atunula, era laba Esawu ng'ajja n'abasajja 4 awamu naye. N'agabira abaana Leeya ne Laakeeri n'abazaana bombi. N'ateeka abazaana n'abaana baabwe mu maaso, n'abaddiriza Leeya n'abaana be, n'aviisaako ennyuma Laakeeri ne Yusufu. Naye yennyini n'akulembera mu maaso gaabwe, n'avunnama emirundi 7 okutuusa bwe yasemberera muganda we. Esawu n'adduka n'ambira okumusisinkana, n'amukwata mu ngalo, n'amugwa mu kifuba, n'amunywegera, ne bakaaba amaziga. N'ayimusa amaaso ge n'alaba abakazi n'abaana, n'ayogera nti, "Baani bano abali naawe?" N'ayogera nti, "Abo be baana Katonda be yawa omuddu we olw'ekisa." Abazaana ne balyoka basembera, bo n'abaana baabwe ne bavunnama. Era ne Leeya n'abaana be ne basembera ne bavunnama. Yusufu ne Laakeeri ne balyoka basembera ne bavunnama. N'ayogera nti, "Ekibiina ekyo kyonna kye nsisinkanye amakulu gaakyo kiki?" N'ayogera nti, "Okulaba ekisa mu maaso ga mukama wange." Esawu n'ayogera nti, "Bye nnina bimmala muganda wange, by'olina bibe bibyo." Yakobo n'ayogera nti, "Nedda, nkwegayiridde, kaakano obanga ndabye ekisa mu maaso go, kkiriza ekirabo kyange mu mukono gwange, kubanga ndabye amaaso go ng'omuntu bw'alaba amaaso ga Katonda n'onsanyukira. Nkwegayiridde, toola ekirabo kyange kye bakuleetedde, kubanga Katonda ankoledde ebyekisa, era kubanga bye nnina bimmala." N'amwegayirira, n'akitwala. N'ayogera nti, "Tukwate ekkubo tugende, nange naakukulembera." N'amugamba nti, "Mukama wange amanyi ng'abaana tebalina maanyi, era ng'endiga n'ente eziri nange ziyonsa, era bwe bali bigoba ennyo ku lunaku olumu, ebisibo byonna birifa. Nkwegayiridde Mukama wange akulembere omuddu we, nange naagenda mpola, ng'okutambula kw'ensolo eziri mu maaso gange, era ng'okutambula kw'abaana bwe kuli, ntuuke awali Mukama wange mu Seyiri." Esawu n'ayogera nti, "Kankulekere kaakano ku bantu abali nange." N'ayogera nti, "Si nsonga, ndabe ekisa mu maaso ga mukama wange." Awo Esawu n'addayo ku lunaku olwo ng'agenda e Seyiri. Yakobo n'atambula n'agenda e Sukkosi, ne yeezimbira ennyumba, n'akolera ensolo ze engo, erinnya ly'ekifo kyeriva liyitibwa Sukkosi. Yakobo n'atuuka mirembe mu kibuga kya Sekemu ekiri mu nsi ya Kanaani. Bwe yava mu Padanalaamu, n'asiisira mu maaso g'ekibuga, n'agula ekibanja gye yasimba eweema ye mu mukono gw'abaana ba Kamoli, kitaawe wa Sekemu, n'ebitundu by'effeeza 100. N'asimbayo ekyoto, n'akituuma erinnya lyakyo Ererokeyisirayiri.